Muzewa swa Emmanuel, mujewa liko jemkwa saganya. Mbala msi zako, nsuhida mwili mwili wanogula chitayeli omulimu gwaffe kubatu usako ebyo bimuba temuate kideche chisoka bimuate kide nga temuave kanyiza mruunji nitubiko lako ate omulimu omulago tukola nganze waso Emmanuel tusomesa kuanga ya singa sali wa maori nani wende msomesa kushada mvire kuticha banyo kusomesa kale tuliku lifestyle nga mjo tuliku week number tuji dedicate nzeyo kukungu bagira ko family yo mugenzi Sebagala Alhaji Nasser Sebagala Sebagala mutabani wo mugenzi Shaban Sebagala bana bakulu abekisasi Sebagala no mwabitegeddeko yafudde onakule gulo wali kwa HK wali bude bakumacha mukusoka information yabadde ise nti mwami Sebagala wakuzikibwa liyo na ye chachu sidwam eranga family ya Sebagala iyo mugenzi nge kulebeddwa mutowe mkulu Muhammad Sebagala Haji bakoze Enteka teka ya wiki namba ngatukungubagira Al Haji Nasser Enteka Sebagala eranga mitegeddeko ebigendo belawo onakulwa lero Sebagala agenda kuzikibwa ngenda kuzomwezi nya ogweku that is next week ku Sunday aja kuzikibwa okukijja kyabwe kisasi era ngokungubaga kuno kugenda kubeerawo okutandika olwaleero nga bagenda kubaako n'okusaba okwenjawulo kwe batekera omugenzi Sebagala ku ssaawa 10 akawugezi ka leero kakasa kwatandisa edda era ntegeddeko nti buli lunaku bajja kubangayo n'edduwa esabira obulamu bwa Sebagala mpaka olunaku olw'essande lwanaazikibwa. Ezimu kusonga ezi soka kya byonna mu kiramu kya kiteeka mu yalaga bambeze we nnaku ssatu. Era nga agamanti alina obusobozi obumubeza ku nsi ennaku ssatu n'atawunyirira bantu. Era bwe batyo bagambye nti balina okulinda abaana be abaana 14 abali mu America bonna babeerewo basobole okuziika ku kitaabwe. Mu wiiki eno tubasuubira okuba nga bonna bakuguse. Era nkuruna ku olwokuna Sebagala ajja kuba atwalibwako omugombiri gwa Sebagala ajja kuba atwalibwa mu maka ge munyonyo abeere kungo musajja omuganda of course abadde n'amaka alina okutwalibwako mu maka ge then kuna ku olwokutaano omubiri gw'omugenzi gujja kutwalibwako ku KCCA holo wali engeji yaliko mmeeya wa Kampala 2 bili 10 na gumu cha kisanja ajja kuba atwalibwa awawo ate aba KCCA na abantu wale kitongole kino bamukubeko elise ebanyuma obo kitegeera nabeetaze bonna okulaika nti bamulabako bajja kumusisinkaganawo general public viewing eya mbili gwa Sebagala ejja kubeera ku KCCA olujja kuba n'obulwa kutaano then ate kulomukaga wali omuzikiti ogumanyikiddwa nga Masigidi Mariam guli awo kisaasi ndoza kuyali alama konti webaino musabirida webagiyo kumusabirida okusabira omubiri gwe then kunako we Sunday nga nya olwe 10 ye week ejja tulabika tusibula omugenzi Alhaji Nasser Enteka Sebagala seya bwatyo bwali bwe kutobeguli amanya nze waso Emmanuel okubeera nga tukutuusaako ebyo byo ino okubanga omanya